Bukede TV jokeredeko nze MC Maswanku program bajita embozi za boda webango kloba bali mu kibuga Uganda abali oberuwe gwanga ya boda boda maso tumagala kusasula bya kunywa abakazi bayomba aje tobyo kunywa aje ati jangu uliyoti enta togamba tasi tambula biti sibu bisebo mpozi gusatu okola mulimo chiwano wano mu bisera byange byeddembe olusi nsabazamu ku bantu bwe mba sisabaza ku bantu baba buzibye ne ku bendongo ya nga bulijjo oyina muyimbi sawa ni muyimbi wa kadonkamu muyimbi kigosinga okwagala mu Uganda mu Uganda mwesinga okwagala yafa okubita nazaalibwa yes, muyimbi ki owa kadonkamu guno omwaka ogugamba nti kati akute kyannamba emu akute kyannamba emu bayimbi wa kadonkamu kati saawa eno engeri walukaga gyawanidde empagi yaffe ya kadonkamu naye mugambe naffe tujja mwalukaga oyagala mujjawo asobola kumujjawo bebayimbi betukula twegomba wajja ekigere wenkiza tutisa tisa naawe neda tata sikutisa tisa ate ovuga bodaboda ate oyimba lwaki tobeera mukuyimba kwokka tukuli musente okuyimba si buli lunaku nti onayimba ate boda yaki yabuinaku ate eno wewavujirira endongo kuliisa ogimanye ebbanga lyogimaze endongo yakuliisa mujama mutumire mujja mutumire jangu timutya mujje jangu ja wama muveeko wama oli oti ndi bulungi bitambula bitya birungi bana basajja baboda boda obamanyiko ki abo si babi balungi naye basasula ebyokunywa basasula basasula bwomuwa kuwerawo kasi kasi jangu wano jangu tula ku boda wano gwe omukazi wuno agambye nti mulwawo okusasula ebyokunywa kyekisinga ababoda balya nnyo looni tebaagala sasulya omutuukako omwana sinakola kamala obubayo omusaabaze omu olugira ati ng'abulamu mugumiikiza obba lyako looni bona matibi babyamu bandi naye biba byaffe kazi ekyakalako bamanyiko kati kazi ekiko bamanyiko bana baboda tewali ebbanga lwe bamaze butenda kukyo bamanyiko omumanyiko birungi ki birungi byonna tumira ku bantu tumirako maama wange ali Masaka ne taata wange osobola okufumbira owa boda boda sobola togera ku nnyo osobola okufumbira owa boda boda sisobola lwaki anti buli omu abaliko ne choice ye kirutufumbira owa boda boda mbu bafuna sente buli lunaku nibafuna oli nga talina sente naye nga si wa boda boda lwaki tofumbira owa boda boda saagala mutebalina sente mbu owabodaboda omukazi sasola bafumbirwa naye ate weewuunye ffe tusinga olulabirira ewaka basinga okulabirira ewaka balimba nti mulimba sebe enkota ngenda ova ewaka eba eri waka oba saawa ezi mugambagambikaneeta enkota nga kuliko n'enkoko baleeta enkota nga kuliko n'enkoko oluusi balesa ebijanjalo bamukene mumuleeta nnyo ebijanjalo mulimba owaboda talya bubi kuba amanye enkya taliiwo owaboda boda mbu tebalya bubi enkya kuba amanyi taliiwo oba olaga wasebo anti kati ffe ababooda tulinga bannyanja bw'ova mu nnyumba n'ofuluma ogenda osaba mukama bw'oddayo ng'olyoka ogamba ndi mulamu kuba tufudde bwe tubatambula ku bbala tuba bafu oba osala wali aka mwana n'akuzizika eggaali ne kaggwamu twebuuzamu osobola okufumbira owa booda era bange wa booda bawu wa booda yono bawu wa booda obadde oli abagati aboda batebalekawo kameeza gwomusanzi otya bawu wa booda owange akola kubanga ndi mumaka gange sipangisa yakizimba ennyumba akaseera nga kajja mu booda bino bamwogera kuba babalimba buli omu n'omukisa gwe nenfunayo babo tebazifunyemu ffe tuzifunyemu kitegeera kakasa abali kubugeda tivity bya booda bifuna mufumbirwa ababooda tumudda mubazaala wabagambe mufumbirwa ababooda buli omu n'omukisa gwe sokoddemu ogambye ki mufumbirwa ababooda buli omu n'omukisa gwe n'owa paani afuna asobola owerera abaana naye ababoodabooda bano balina kukeya balina kukeya balina keya anti kisinzira buli omu n'omutima gwe ali kubukere tivi olwo mukyala baawe wa booda booda agambye ababooda balina laavu balina owange alina ajimpa akola atya
Ajimpa. Olutuka. Akwetere akwetere ngege nene. Ajireta ne tulya na abana baffe olusi nkoko ne tulya ne. Akula ne kunkoko. Aita ne nkoko.